Erinnya Sozi Rogers ndi mukugu mu masannyalaze aga buli kika. Naye ku mulundi guno nzize kuyigiriza engeri gy'okozesa multimeter. Ku mulundi guno ng'ekola nga voltimeter naye nga ngenda kugikozesa kupima masannyalaze ki volts eziri ku lyanda erimu then amanda 2. Kaakati ekisookera ddala bw'ebanga eri off nina okuginyiga ne ngiteeka on n'eraga nti nno egenzeeko. Kati bwe mmanya nti nno amasannyalaze ge ngenda okupima si ga umeme si AC volts wabula DC volts ge masannyalaze agava ku manda oba ku battery, era kati nga ngenda kugikozesa nga epima DC voltage, DC voltimeter epime amasannyalaze agali ku lyanda erimu lino ne bwe nnaagagatta amanda 2. Yes. Kati kitegeeza nina okugisetinga ebeere ng'eri side wano awali akabonero aka DC volts nga bwe nkikoze bwe ntyo. Kati amanda gano buli kamu bakulaga nti kayina volts 1.5 V ye volt 1.5 era ne kano kayina volt 1.5. Naye kati essaawa eno bukozeeko nyinza okuba nga njagala okumanya nti bukozeeko naye bwaweereddemu ddala oba bukyasobola okukola ku bintu ebitali by'amaanyi nga ekibadde kibukozesa ne kiwira nga buweddemu amaanyi. Yes. Kati kitegeeza nsobola okukozesa voltimeter eno okupima oba kuli kukyaliko volts oba volt emu oba emu n'akatundu oba kakyajjudde bulungi ng'oli asudde bwa bwereere. Kati kyenkola olw'okuba ntegedde nti nno buli kamu kayina volt 1.5 nange wano bwe mba nsetinga sisetinga mu buvolts nga butini nnyo oba nga bunene nnyo buno butini nnyo 0.2 zino ziri millivolts, zino volts ziri mu 100 kyokka waliwo volts 220 ne volts 40. Kati kitegeeza olw'okuba kali 1.5 nnyinza okasetinga ku volts 2 kubanga volt 1.5 ziba zinaatera butezikuwera 2 eyo okusinziira ku eno voltimeter ze zisinga okuba ennungi okupima eryanda lino. Era baakalambako positive, eno side ye positive, kati kitegeeza eno side ye negative. N'olw'ensonga eyo awo wenteeka test lead. Okusinziira ku masannyalaze kano akamyufu ke kabeera ku positive, kano akabbulaka ke kabeera ku negative. So kati mbuteekayo ng'eno bwe ndaba volts mmeka zeekola ki zeereeta. Ntaddeko bulungi nnyo. Kati bwe nteekako ogenda okulaba nga kuliko volts 1.3, volt 1.3. Kati kiba kitegeeza nti eryanda lino likyasobola okukola ku kyuma ekirala wadde nga we baalijje lyabadde linyweddeko katono. Era ne bwempima ku lino negative ne positive era nayo ekyalina 1.3. Kitegeeza amanda gano 2 bagakozesezaako kitonotono ekyuma tekisobola kukozesa nga tekisobola kugagumiikiriza kuggweerako ddala wabula kinywako katono bwe geesala amaanyi kyo ne kiraga nti no obwanda bukooye naye nga buba bukyasobola okukola ewala. Kati bwe mbugatta era olw'okuba buli kamu kabaddemu 1.3 era nnyinza okumaliza nga nfunye volts nga 2.6 kuba nja kuba ngasse amanda 2. So kati kangagatte bwe nti mpime tulabe. Mpima eno mu maaso n'emabega. Mpima mu maaso n'emabega. So kati multimeter yange nagirese ekyasonze mu 2 kyokka kati ngasse amanda 2
kakitegeeza nti nno volts zentaddeko mita epime nnyingi nnyo okusukka ku 2 y'ensonga lwaki tempa namba yonna. So kati bwe nnyongezaako ne ngiteekamu 2 kitegeeze nti nno esobola okupima ku volts entono okutuuka ku volts 20. Katulabe oba enampa emiwendo bwe nteekako era emaliza empadde volts 2.6, ekitegeeza nti amanda nga gasse agabadde gasoma volt 1.3, buli emu volt 1.3. So bwe tutyo bwe tukozesa multimeter eno nga tugikozesa nga voltmeter okupima amasannyalaze agabeera ku battery oba ku manda naago aga umeme ne alternator ne generator aga AC